tukola meeting biki biki ngebyo bifa mpaka kati tukolangayo meeting ya show ya denemu yaloinza mu describing gocha joero muyaye muferemu bimu ate ngojeko nebyo mulimba ye muntu akyasinza omulimba naye ye muntu ajja nawo ne yegonza biki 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 ye bostinganga muntu yasomenyo yagambye mbu yaina amagezi mangi kyeki kuba nambuzo bantu lwaki bakutambiza nnyo ku bubbi n'obufere n'agamba yali smart mugezi nnyo kitegedde agambye yefula atya yefula yefula nti ali diplomat okitegeera najja awo ne yeyogeza yamanyi nze kasitobeera mubbi okitegeera oba mubbi olwedde ekitufu kiri nti sente zo za Daus Foundation yazikola ki yazibba yagambye oyina obujulizi nti no sente yazibba kubanga yagamba sente zize era akyazili era shi ekyagenda mu maaso obujulizi mbulina era nze bwananimirako njabuleeta njabuleeta ndi yabba sente ezo ayagala njogera ebiraate ebimuswaza nze nkuwulira nze sokoleke jowe jowe olaba nze nze siri musiru nange kitegeera kati banaye munsonyiwe inze omusayo gwange gwabo manyifu ate ndi mugezigezi nnyo kati abantu amu bugezi bwake bubatiisatiisa kati bagenda okwekaaga asikubba kyentegeeza kyekino miliyoni ataano banaye simu nnyo nti buli munju gabeeramu ojagasa agaawo gagaludde kuba singa awadde nabbye miliyoni ataano singa mukama wange oba patina munange dawusi yansibye singa ndi mukomera Dawsi ye mukama okiriza. Adawsi is my partner. Is the truth. Singa na ade natwala milioni ya 5 singa ndi mochi mukomera era abantu twewali ne wetu batunyize nga twawukanye n'abantu obanga tusowaganye mu nsonga emu oba endala si kirungi nnyo kuvaayo kola allegations zituuka ku eyo level. Wanji nya. Ndi bulungi. Gamba ki Joy. Tata Felister. Omukulu Joy wamulabye jjo ebintu byayogedde. Nabi uli debyo nabyo nabiya na uli do bulimba bonna bonna bwe yayogedde. Obulimba buli wambi yayogedde. Obulimba ekisokera dadadala ekyo bulimba kyagamba dinnezo sente zabadde zize. Ezo sente sizize. Sente zina omuntu emiliyoni amakumi ataano ze yagenda nazo. Sente sizize nanyini sente ezo bamuyita Daus Foundation. Daus Foundation ye yavaayo neteeka mu sente musheeyo wabula ye yakulanga nga bwogamba nti omutegesi nti gwe bayitiramu okutegeka kuba oli Daus Foundation ye tabimanye ebyo kubanga ye eyo Daus Foundation eyamba abaana ba ku street n'abakazi abatalina buyambi bulungi ndi mwana mugezigezi kuva dda nye ku ssomero abantu bwe bakutya edda bakiyitanga lutwe naye si lutwe oba olina amagezi nga gasuka ku g'abantu abalala kati abantu bwe batya they become fettered by they can't resonate with your brain. That is it. Kati bali awo nyinayo omusango gwonna ku polisi ogunoonya nti nabbye miliyoni ataano guli iyo that shows you it is wrong. Kati mbadde nsaba abantu abali abatulaba agamba nti nabbye miliyoni ataano atwetere ku bujulizi eyo Daus Foundation byeyamba so yajja mutima mulungi kuyambako Felista neyitiramu ye kuba ye naye tamanyi ebyokutegeka so tagetabalimba yonawe oyo mufere tabalimba muyaye mubbi ani omufere oyo jowero sina tabangako nanyini sende atenze mbabulire mulekerawo okulaba muntu yeye womereza si ye nanyini sende buze kirala muzi jayo mangu tata andi sagala nnyo muntu muyaye kukudawo kuli kubuza abantu inza okulowoza nti yakoze erinnya ne nange nkoze erinnya lyange ate saagala amalega likola ayonoona erinnya lyange ssebo nange akannya kange kakinaku nkazimbidde ku bivumo by'abantu batuvumye batukoze eki naffe tukoze erinnya lyaffe naye ye tasobola kuva eri najja n'agamba dadi nga bwe yagambye mudadi Felista mbu ayagala nnyo ssente mbu yayagala okubeera maneja ayagala okubeera biki oli mwana muto nnyino mubeerera otalowooza nti no Felista muntu mukulu yagambye oyagala obeera buli wamu mu kuprintinga tickets mu kukwata sente mu print out mu buli kimu kagamba oyagala okubeera buli kimu nga gw'okyenyigiramu mbadde nkubiriza daddy wa Felista you can't be the same person at all the time ye taata
I understand from that point of view. Neta so akubeda manager, na abeda promoter, na abeda nga yakuba print out, see, yari mu studio, you can't be everywhere. He wants to be everywhere. You can't be everywhere all the time. Ufe tu zwaja okulaba nti tugatta value ku mwana oyo. Era event ye egenda kubeera guno omwaka yagala tuyagala. Ate tetwajja nga twogeza bigambo tulina contract. Kaatiriza ensonga eno. Show ya Felister ekyasobola ogenda maaso oba ogisazizzaamu. Kubanga Joel agamba mwina contract era yama nyimo doketi ye she ino bayon kadi ekitufu kiribwe ekiti so ya Felister esobola bayo mulundi ogu nga tufunye omuntu omulala muzira kisa nga dawusi gwe yabadde akoze omuntu omulala nga asobola ofaana na dawusi yabadde akoze era bwabazze tetumugoba gwe bali kyemmanyi abantu we bali abasobola kubanga Felister asobola okuleeta abantu zen kakasa ndi 100% sure Felister asobola okuleeta abantu era waba ayo omuntu omulala yenna asobola okujja netukola eyo byagamba munno biki contract ekoba ngulumu nga ogwokuna nga lumu ogwokuna contract yaffe weekoma oba mululu gwa sente gwe gwagamba mbugoni ebyo nabyo nabyogera kubanga nze twali tukoze campaign ya eyo sho tujoganizingire miezi ena mukitegeera December January ogwokubiri n'ogwokusatu mukitegeera kati ekiboogeza ebyombu nningiriza mubiri kubanga nalinga ndaba tebikolebwa mukitegeera ne mugamba bannaye gundi ziri ruddawa gundi ekisooka Felister mwana mtoto aloza anti Felister agenda mubuuza obulango buliwa Felister ye abeera eri kwezanyira bintu bye mukitegeera kati nze ntuleero okubasinza avunanyizibwa okuba tickets. Yeah. Namubuza, where are the tickets? Abantu bagenda tandiko zigula, tugenda bawa mpapula. Tubikule bitabo, tubiyuze, tugambe nti Joweri aguze ticket, tumuwe kipapula. Kisa mubuza, where are the tickets? Tickets ziri ruda wa physically ze tugenda wa abantu. Posters ziri waza tugenda timba. Okitegeera. Kumandi concerned. Okitegeera. So kati ali awo agamba mbu nyingiriza kino nyingiza. Kati kankubuze Joweri yamutegeka ebivu. Tusigazizo mwezi gumwe ekivulu ekyo kibeewo. Tetusasulanga KCCA, tetusasulanga NEMA, tetusasulanga poliisi, tetukubangayo ya debana neji, tetukubangayo posta ya deneji, tewali kalango nti tukakoze nti kale kali awo tetunaba kawa abantu, nokka kolobu kozi tetunakakola, tetubookinganga stage, tetubookinganga sound, nabagamba Felister I know funa wali hasi ingira, Felister tali hasi ngangana kwa kubane wali hasi ngira letu inao. Kati gugena Felister muita Bobby Wine mbo yevyo natu gena biko lila mwezu gumwa sheku ateyo. Baga no mwana wange atuke kusho elimu abantu basatu tuswale. Kubanga tetukoze sensitization ye mala. Guba gukula chojao sho. Okitegeera. Ta Felister sheno mukujayo sheyo yachogeddeko mbugwe sho wajijeyo ye katembu mwasaininga contract nga in case of anything ekiguddewo muina tulamu nga team ne mukikanyako then mulioka mukifulumya oba kifula public. Ngawe ngugamye nti omufere era abantu abaleyo mwenna mumanya abafere we babeera ebakyasinze okuba n'obulimi obumatiza. Okitegeera. Gwe mubuuza yakoma ddi okwogera nange. Wetu wakola conference. Ndoza waita weeks bidi sadamu kuna contact ye. Simu sindi kila message, simu kubira simu na kuata. Ochitegira. Deni katika. Nengu wabado mkubira. Mkubira ama simu. Ta ankuata. Tanziramu. Dawusi kwa damu yeka. Manga dawusi ya nanyini maja. Ochitegira ya ino mudamu. Katinari yoka agamba. Daddy Felister mungambe. Anto wata agala kwese mbeleza wana ku. Anti kubanga anze ya chitegira. Anti zengenda mubuka. Ochitegira kubanga nali nteka uye mbele chisoka. Nabagamba. Teri show wane tegeke wanga temukoze meeting. Joweri ya mukola show wano. Chogamba mwe mkira wukeze mga tujita dewaline chigua. Mwino kumi nabagamba tukole meeting. Oyo mufero yo nazire mesa yale mesa meeting ine tetukolanga yoka meeting ya denaka naka meeting je twakola iyo je twatula ne tusaininga contract nabagamba nokola press conference tukole meeting jowero nazire mesa chovola ne chi press conference kyali awonga kya kisiru twatuka backdrop Aleese backdrop ya somero ne muga tuze nanga somero basho ya mwana atenga bamuwa sendezo kola backdrop teyaliyo
bamuwa sente za kula t-shirt ya makumi aga abiri yaleta 10 atenga nazetanga nobudde bugenze okitegeera kwegamba press conference yo nange li disorganized okitegeera kati nyinza olw'okuba laba ndi concern kubanze nkimanyi mugamba tukole kino tayagala tayanze nambulokinga kubanze nali mubanja gwe ekisookera ddala n'ekiriwo nze sikira ngako nembasaba show ya Felister sikira ngako nembagamba ndi njagala show ya Felister bebajja oyo ne Daus Foundation kubanga Daus Foundation yayita muye okitegeera ne bajja ne bangamba Felister nange ne ngamba tukyagala kubanga Daus already yandaga nti Felister muinako good mind okitegeera agala amukolereshwa ne ngamba fine nekati jowero ya kuba kibaita meeting tetukola ngayo ka meeting inaka buli wetukola meeting yeta baao bwetu inokola meeting agamba smayi ndi ruda wasmanyi kujja jukolenja ngolugenda tukola meeting bichi ngebyo bipa mpaka akati tukola ngayo meeting ya show ya DNM yalo inza mu describing ocha jowero muyaye muferemu bimuti atengo jeko nebyo mulimba ye muntu akyasinzo mulimba naye ye muntu ajja nawo ne yegonza ebichi ye bostinganga muntu yasomenyo ya membu ya ina magezi manji cheche kuba nambuzo abantu lachi bakutambiza nyo kububbi no bufere nagamba yali smart mugezi nyo kitegedde agambe ye fula atya ye fula nti ali diplomat okitegeera najja wone ye yogeza ya manyi nze kastobera mubbi okitegeera oba mubbi already ekitufu kiri nti sente za Daus Foundation yazikolati. Yazibba. Yagambye oyina obujulizi nti no sente yazibba kubanga yagamba sente zize era akyaziri era kyagenda maaso. Obujulizi mbulina era nze bwananimirako njabuleeta. Njabuleeta ndi yabba sente ezo. Ayagala njogera ebiraata ebimuswaza nze nkuwulira. Nze sokoleke jowe olaba nze. Nze siri musiru nange kitegeera. Nasoka ku Monday nekola posti. Ningamba sio tujijeyo olwensonga sente zaabuziddwawo ne simwogera linnya nali ninda kuba nali maze banga nga soogera naye tayogera nange nali njagala ekintu ekyo jowera nkubira esimu angame Daddy Felister bino bikibi wakoze teyanyegaako yadde next day nali nnyina kumuteekayo kuba namulinda nga sikolaki nga simulaba mulinze banga lyonna taddeyo ne post ye muwoninga era taataze ne muteekayo okitegeera jowero tabalimba mbushe agenda kubeerayo agenda jikozesa ki yagambye shojeri era mu assigninga contract era mbu abasobola okozesa amateeka teri muntu alina kweyimba mu Felister oboko ogera ku Felister fest okumala omwaka mulamba nsonge eyo ntuufu kifute kiri iyo tagezaako kubalimba Felister fest yekomanga mu lumu ogwokuna wekoma tabalimba mbu simanyi mwaka ajiita weekend ndi buli weekend bagenda tekayo wagenda bera yo weekend buli weekend wagenda bera yo Sunday Felister fest yakomanga lumu ogwokuna nze kinzijisizayo sheyo nga bwe nkugambye najije byayogera nti jeri teri yo takulimba kati chaino kumanya nti fena nga bwe tuli mweyo contract Felister yatusinga mu amanyi Felister katichagamba wenabera yo Felister ajja kujja musibe mu mugu ajja imbero ampaka. Tisubula kubera yo mwezi gumu tewali bana tewali kito subbooking anga bichitokola anga bichikati ogenda biteka yote. Osubide Felister muita Bobby Wine munna agenda bikola mulundi gumu enkya abantu bajje. Ayagala abikole mu wiki emu omwana afuna abantu batano ate awaba agwiride ddala tisikati mbijja yo kati. Yagambye omwana tali wati nezo sente ziba ntaziri wati million 5 ndi Felister atali wathe deni kaate lwanchi bajjoze muteeka lwanchi bajja abatali wathe deni lwanchi bazileeta azibaze muteeke ate oyo kumanya yalemesezza omwana Daus Foundation yagamba ezo million 5 zenkuwadde jowe muzikole mu preparations bwe kinabanga kyetaagisizza ati sinja kwongerayo million 10 oba 2 kitegeera singa jowero wakwata sente ezo nozikola mu byetwali tuyina okukola golowooza bantu ezo zaali zinakola kina era ziina sho kati sho ebeera bweti gendo booking ekifo bw'okimala genda mu KCC osasule obimanyi ebyo bw'omala genda enaggulu osasule poliisi bw'omala genda osasule NEMA kubanga ebyo ebipande ebyo bw'obiteekayo
kesi seri jayo zibane vitiringula yunga tosasude. Ochitegea. Eyo vyoka vyoka vini mumilioni inga mukaga msangu. Eyo vyonga vyambi kugambi. Tako langa kone echi. Shesi gazo mwezi gumu. Bomala ogendo bookinge sound. Kale kumanyi ga Felister. Sound ya bukadenga avili. Ya demala. Ochitegea. Ta booking anga yo ya deso. Bomala booking a stage. Ta booking anga yo ya deso. Bomala kola banners. Actually is bievina no kusoka. Taina bana neji. Gumugame ntindaga bana Felister wala wana ajiku. Ustegida. Aso gena nazu kubisa. Geno mugame ndagawe mwani mutimbia kubana ya Felister. Taina. Posta te wali ya deneji. Nemu. Mugamba akalango kaliwa. Akalango. Tusigazo mwezu gumu. Te wali kalango. Gwogena kunga manti. Ebintu ya navyo no gena biko la mwezu gumu within 1 month. Gosu vile tana kuyava ntu wali. Tasobola kuba sente tazirina. Genda ku press conference ba mauli ba meka bava wawo bonanga nguli wa mauli da yomba. Buli wa mauli da yomba lwanchi mwatulese wano bichi. Ochitegeera. Nze najirabye simanyi nange natadeyo nateka yo nagambo yo ya mubba. Okay. Donizera ne nateka yo nagambo yo ya mubba. Kati kyogamba ndi nzera awo ndaba iza bakubida amasimu. Yo mubbi nawo. Yagambye abadde asobola okusiba okozesa obyo ebifaana bye n'omuli n'omunjwedekako n'omusango gwandi kusibisa nga defamation naye mbw akusonyiye kuba oli mwana wa kintu naye nga yandikusibye watadde ebifaananyi bye n'ebya maama we ng'ate omuwaayiriza. Nga bwe nkugambye nti jowero ssebo nza ngendeko mpola. Nasose muwa warning nga ntaddeyo post. Ankubire tubeeko ne kyetwogera n'agaana. Okitegeera? Cha amanya ndi nange nyine bilala byensobola to ku ate bigendo mu affecting ennyo no kusinga awo. Okumamu part 2. Singa ndabanga nga kineta agisa njya ku danze to sawa ku talinya lya mwana wange eri nyandi zimbi de banga tenga ku bivumo byabantu abantu babera batuvuma omwana. Batuvuma kino ne batuvuma kiri ne bavuma kino ne ngiro mwana wange naberawo gwe no very gwo twale milioni 5 mu linya lye. Lwanchi te anonya abana abana we bali abayimba. Yali genze naafuna omwana omulala nambira mu linnya lyoyo banchi ya jawa Felister agamba mwana twandi mu agamba mwana sikola twandi muingiza mu nsonga zino kutuka na kuogera katika mubuze press conference banchi ya leto omwana ayogere ani ya yogera ku press conference banchi te yateba muleke ribbon fene tujanze tata we ne ba promoter tugamba tuina show ya Felister yino banchi ba leta Felister ne show webe Felister nkugambye mu fena o. Felister ya tusinga mwa amanyi. Kati Felister kati singa aga nanga sheba deo na agama ze dadi sijia kuhima. Nkola antia. Oba iya akola antia. Felister china jindwa ino chibe iramu 100%. Beba biganye ya ino kubiyo giranti biganye. Oli willing okuda mokola ne joe. Sisto atende tunakola kuchanga nesendete watabali imba taina ya dene sovu. Taina adene chukumi nzembabu ulira joe wedo taina ade chukumi. Eyo vyo navyo nayo gira buogezi just kweka angabiriza. Yengo mtu owa ya bi. Nesende zebamu watazili na adenoru hata. Okay. Ne alimukuno. Nenga mazimu wabu isizize. Era alimukuno unyasende zavandi azizeyo. Ayagala tenzile kute mweyo angu. Joe wedo yagala nzile mweyo angu. Bubu yagala nzile mweyo angu nganjidamu. Ncha kusaside kumori mtu mkuru. Nenso okuddamu eyo angu ezo sente toli muzino onyabubi. Oba njogere vira mbiogere katisa wenu. Mbiogere wama. Kansoke musonyi we. Eye kansoke musonyi okuba. Olaba baga mensozi zezita sisinka. Na yabantu bakolachi. Basi sisinkana. So nange mwimba njogera kubi njogera kumba kubi ende kamu jogere usewu. Toja veri gowe fule diplomati vichinga buli muntu akaba. Nza awa nze jowe sokula gawa no message zebansi indikide. Oyo yatuba. Kati ate ntandiko kuogera abantu wano buli omube wabba ne voice notes zaabwe. Jesu wakubate baina manya nti ndi wavao te bajja muuliriza. Ne ate nze solo bayitiramu ne njogera abantu bonnabe wajjango. A Felister nga tumaliriza. Kaatiriza ensonga eno. Show ya Felister echa solo gena maso oba ogisazizzaamu. Kubanga Joel agamba mwina contract era yama nyimo doketi ye. She ino bayon. Kati ekituufu kiri bwekiti. Shoya Felister sobola vayo mulundi ogu. Nga tufunye omuntu omulala muzira kisa. Nga dawisi kwe yaba dakoze.
omuntu omulalanga asolo fana na dausi yabadde akoze era bwabazze tetumugoba bwe bali kyemmanyi abantu bwe bali abasobola kubanga Felister asobola okuleeta abantu nze nkakasa ndi 100% sure Felister asobola okuleeta abantu era wabaayo omuntu omulala yenna asobola okujja ne tukola eyo byagamba muno biki olunaku contract ekoba ngulumu nga ogwokuna nga lumu ogwokuna contract yaffe weekoma ate dda osuubira nti akyasobola kuba bambi mukazi watu akyabanja akasenteke okitegeera ebyo saagala biyingiramu naye nze we nalaba nga bantankudde nnyo nabyo nja bikolaki biyingiramu naye nze ebyo byokubanja ebyo ebyo sibifaako nnyo kuba zo sente tezabadde zaaki tezabadde zange nti nazikwata n'enzi wa Jowero n'ate nayo era mmanyi isitola aliyo mu kubanja ezo sente Jowero tolowooza nti sibimanyi si mwana te onjogeza bingi agamambu waliwo abakubuzabuza abagala be njagala ayogere ebi abannaye ababbi bali mu nsi kati oyo mubbi naawe oyo Jowero mubbi bubbi abuugira agambe nti gundi ne gundi ne gundi nze saabagamba nti ngenda mugambe yabba sente enkeera ku lwokubiri ne mwogera nti ye Jowero okitegeera nze nali nninza ankubira essimu gye nsonga lwaki saamwogererawo ankubira essimu angambe daddy fest oba kiteyannyega ngeera bulijjo bwakolanga tankubira ne mmuteekayo Jowero njagala oveeyo walimbye limbye musimanyi mbu waliwo abaagala otwala sho biki simanyi bantu banene ani mwogere nti gundi ne gundi oyagala twala sho ya Felister ju mwogere lekeraawo okulimbalimba abantu bapaani ba Felister mwenna bambi kisookera ddala tubeetondera sye n'obutabaayo naye nga mukama ye mubeezi waffe sheyo tujja kufuna omuntu omulala aligiteekamu ssente era ejja kubaayo ng'eri massive bulungi bambi mwogere omuwagira bye byange.